Katonda kitaffe omwagalwa tubeerabize nga leeso nene weegenda okulaga naye tusaba olujjukize tuteekenga essira bwe liteekwa okubeera ebikwata ku bulokozi bwaffe mu linnya lya Kristo Yesu mukama waffe. Amiina. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Lesoni yaffe y'olunaku olwaleero muweereza omuwandiisi yagiwadde omutwe ogugamba nti okwekakasa kuli mu Kristo Yesu, Kristo yekka. Okwekakasa kuli mu Kristo yekka. Confidence only in Christ. Oli bw'agamba nti okwekakasa kuli mu Kristo yekka kitegeeza waliwo okwekakasa awalala w'osobola oba we kuli awalala. Kino eno statement eringa ekakasa nti kulina kuba mu Kristo yekka. Nsookere wa Musumba. Lesoni eno tooki egikuba sayidi ki? Sabiti eyita. Yesu omusana gw'ensi. Bitusaanye okukola ebintu bibiri, okugoberera ekyokulabirako kye yatulekera mu buwombeefu mu kwegaanyisa okwegatta ku musana guno to connect kitusobozese naffe okwaka mu nsi okulenga ebirungi ensi etegeerundibwa na Katonda. Bwe twegatta ne Yesu amanyi ge ne gakolera mu ffe n'atukozesa emirimu gye tutasobola naffekka. Wayita ebbanga waliwo w'otuuka otandika okulowooza nti n'amaanyi gano agakola bino agamu gava mu ggulu. Waliwo w'otuuka ennyimira ne Katonda neesinziira ku byokola bino emirimu gy'okola otandika okulowooza nti bwenkola obulungi nnyimiridde bulungi eri Katonda, bwenkola obubi Pawulo wiiki eno oba mu ssuula eyo ey'Abafiripi ennyiririza zaako zaakulabula okwegendereza obutateeka bwesige mu kirala kyonna wadde emirimu emirungi gy'okola wadde gye yatulagira nti tugikolenga tuleme kugisaamu bwesige nti ensibuko y'obulokozi bwaffe. Obulokozi bwaffe buli mu Kristo Yesu yekka, teriyo kirala. Weewaawo ekitundu kya Sande kyatugambye okusanyukira mu Mukama. Mukadde agenda tusomera Abafiripi essula 3 olunyiri olusooka. Ebisigaddeyo baganda bange musanyukirenga mu Mukama waffe. Okubawandiikira ebimu tekunkooyanzi n'ekuleeta mirembe gimuli. Ebisigaddeyo baganda bange musanyukirenga mu Mukama waffe. Mwami Sewankambo, bw'osoma ekigambo ekyo ebisigaddeyo kikuwa kifaananyi ki ssebo? Nti omuntu ono alina akabanga kazaayogera n'abantu bawandiikira kati nga bwe tulaba Abafiripi era kaakano ng'ali ku ze tuyita closing remarks ayogera abasibira entanda abagamba ebisigaddeyo musanyukirenga muki mu Mukama. Tweyanziza nnyo amaliriza alinga amaliriza ne positive note naye era awo nnyini abawandiikira ng'ayagala babeere safe. Ekitegeeza waliwo ekitali kituufu mu kiseera ekyo mu kkanisa y'Abafiripi kyayagala okutuukako. Era awo bagenda tusomera olwokubiri waliwo ebigambo byakozesa awo wetubadde wennyini. Mwekuumenga embwa, mwekuumenga abakozi ababi, mwekuumenga abeesala, kubanga ffe
tweyanziza nnyo tusooke na kino mwekuumenga embwa ekigambo ng'akozeseza kinene nnyo twalisuubidde nti waliwo ebigambo ebirala bye yalisobodde okukozesa baffe eno bw'ojja eno ne bateekawo beware of dogs kitegeeza bw'oyingira mu kikomero ekyo akapande kwe kali mbwa zijja kukola ki kukuluma naye akikozesa mwekuumenga ng'embwa kiki kyategeereza ddala ye lwaki kyakozesa ntandike na mwami Kimbugwe. Akozesa embwa ekigambo kye tuyise ekinene okuggyayo amakulu g'ekyo ekintu ekikolebwa abantu bano era n'obuuza ategeeza ki okubayita embwa bano baali abasomesa ekigambo naye nga si kyamazima naye nga bakyetanga ekigambo kya Katonda kati ekibayisa embwa bwe bunene bw'ekintu kye bakola nti anoonyayo ekigambo kale ekyandibadde awo naye nga kigwa ku mbwa. Musumba ndiwo lwaki mbwa bayita embwa Abayudaaya bayita embwa bamukubuusi Bayudaaya ne basomesa naddiini bayita embwa basuubira nti bebategeera obulokozi okusinga abalala be bandibadde abamu ku bayigirizibwa nako obulokozi buli mu Yesu Kristo ye yekka. Abantu bebamu be bajja ne bagamba nti ebyo bituufu ebya Yesu naye kubulako byo bya bulokozi bw'otokomolebwa yenoonya kyanabayita ekisingawo awo bubi okugeraageranya n'ensobi gye bakola yenoonya ekibatuukirako nga talabayo kirala nga bwe tunaalaba naffe gye tugenda nti okuddira obulokozi bwe tufuna mu Yesu n'obugattako ekirala newankubadde kyalagirwa Bayibuli n'ogamba nti nakino kiteekwa okugenderako obulokozi butuukirire teriyo ekirala olimbwa naawe bayise embwa lwaki akozesa Bayibuli eyogedde lwaki akozesa ekigambo ekiyitibwa embwa yali embwa aginnyonnyola bulungi nti eddira n'erya ate bw'emala okulya n'eddamu n'esesema ate ebisesemye n'ebirya kakati bw'abayita embwa aba abayitidde ddala ekintu ekisingira ddala okuba ekitagasiza ddala. mujjukire ebiseera ebyo Abayudaaya be bayitanga bannamawanga embwa kati akikyusizza ate bano Abayudaaya bo bayise embwa nga Musumba bw'atugambye kubanga ekisooka agambye mwekuumenga ng'embwa embwa ezo ne tuzinnyonnyola nti be bayigiriza abakyamu naye ate ayongeddeko akokubiri mwekuumenga abakozi ababi ate mwekuumenga abeesala. Musumba era nkyaliwo kategore y'emu oba bano balala bebamu kubanga ekyokusala ajja kigoberera wansi nga teriyo balala mu kiseera ekyo baali bayigiriza kusala okugyako Abayudaaya nga bebagamba nti abannamawanga bano Pawulo babuulidde enjiri y'obulokozi obw'emikisa kya Yesu baweebuukamu tababuulidde enjiri nzijuvu beetaaga okusala naye ekigambo kye yasobozesezza mu Luganda tukuyitako abasala naye kineneko okusinga okusala oba abeekecula oba mutilators omuntu akola mutilation yasala n'alumya awatali nsonga n'amala gasala eyekekejjula kindimira okulema. Musumba obadde otuwaddeko katono ekibayisa embwa nti bayigiriza abakyamu n'otuulira ku bye baali bayigiriza ebikyamu otugambye nti ku bulokozi baali bongerako ekirala ekyokukomola twongere okigaziyaamu biki bye baali bayigiriza ebikyamu ebireetera Pawulo okubayita embwa. Mwami Kimbugwe nga Musumba bw'atunnyonnyoddeko tukiraba nti bano abantu baabuuliranga obulokozi obuli mu Kristo naye ne bongerako ng'okomoleddwa kwokka era tukiraba mu bikolwa by'abatume 15 olusooka nga bakyogerera ddala nti tosobola kununulizibwa
kujjako ng'okomoleddwa. Era Musimbanga bw'agambye bongerako ekintu kyabwe. Era ssebo mu mbeera efaanana bw'etyo bo bawuliranga okutegeerera ddala Yesu Kristo oba okutegeerera ddala obulokozi bwabwe wateekwa okubaawo ekintu muli ekiwulira nga kirumya obulamu bwabwe. Era obulamu buno ne busigala nga bulumizibwa. Bwe buba bulumizibwa olwo kitegeeza nti obulokozi babukoze eki babufunye. Gamba Pawulo bw'anaaba atunnyonnyola era ajja tunnyonnyola nti nze mbadde mukwasi w'amateeka. Kitegeeza nga waliwo byatakolagana naki bwe kuba kukuba n'okuba oluteeka. Nga Mwami Kimbugwe bw'atugambye nti ensonga eno si gwe gusoose ey'okugamba nti obulokozi olina okwongerako okukomolebwa. Ne mu Bagalatiya yaliyo, ne wali bw'atugambye mu Bikola by'Abatume Sula 15 abantu bajja erya tugiyite General Conference musumba y'ebiseera ebyo Jerusalem Council nga bazze baleese ensonga ya kukomola. Era abayigiriza bwe baatuula kwaliko Petero, Barnabasi, Yakobo ne Paulo. Era ne bagamba bannange abanamawanga bano bwe tugamba okukomolebwa naye Omwoyo Omutukuvu nabo abakoleramu. Omutima gwabwe bakkiriza Mukama. Lwaki tubateekako ekigoligo naffe kye tutasobola kwetikka? Wabula kye balina okukola bave ebyobwenzi babireke n'okusinza ebifaananyi. Mu bufunze nga kye babagamba nti okubatiza ye yali ensonga enkulu. Baabatizibwa, yes. Naye nga bano bo bagamba nti Yesu Kristo kituufu mukkirize naye tamala nga totaddeeko ki? Kukomolebwa. Naye ng'okukomolebwa kuno n'ensonga Katonda gy'aleeta okukomola kaali kabonera akalaga nti omutima gwo gukwatiddwako changed heart kyeyali ekigendererwa. Naye bano ne gufuuka omukolo ogw'eddiini. Musumba badde alina kyotugamba awo. Si kyekyoka si kukomola bukomozi. Bw'olaba olutalo lwali wakati wa Yesu ne Sabbiiti. Yesu we yakomanga bo basuusaawo ku Sabbiiti. Yesu Sabbiiti lwali lunaku lwa kukola bulungi, kuzzaawo obulamu, kujjukira Mutonzi, kujjukira Mulokozi, kwebaza eri bo. Sabbiiti kiringa kikolebwa bwe yawonya omukazi eyali akoozimbye emyaka 18. Omusumba yandibadde ayita abalala bonna buli alina obuzibu ajje bamuwonye. Eyo babuyomera bagamba temulinayo olunaku lulala luyinza kujja ne babawonya ne mutajja ku Sabbiiti. Naye bannange omuzibe w'amaaso bambuuza ni akuwonyeza ati omusajja ngambye simanyi angambye bugambi nti zibula nenzibula era kati ndaba namwandi ku Sabbiiti nti oba Sabbiiti oba siire kwa ngambidde kulaba ndigenda olabe mu kidiba kya Serowamu kakati ne bamugamba nti oyo omusajja mwonoonyi naga nti oba mwonoonyi nze mmanyi kimu nti ze nazaalibwa ndi muzibe naye ndaba ali muzibe kati ndaba weewuunye ekikolwa ekifaana bwe kityo ekyandikuŋŋaanyiza Abafalisaayo bonna ne baggwayo. Abalina alusa ne ziwona, abalina puresha ne ziwona, sukaali ne batendereza Katonda omuwonya ku Sabbiiti. Bamugamba nti alina ebibi n'akasajja ne bakagoba mu kkuŋŋaaniro. Ekitegeeza ku bulokozi nga olina enkwata gy'oteekwa okukwata mu Sabbiiti obulokozi obujjule bunywere. Kino bakituusa ku buli kikolebwa ebitundu bye10 saddaaka n'ebirala. Awo wenyini Musumba wenjagala nti tuvudde eri tuzze wano ewaffe tugambye nti bano ekibayisa ba first teachers kubanga ku bulokozi bwa Kristo balina bye bongerako gamba ng'okukomola. Naffe leero tusobola okuba nga tulina nti Yesu kale tumukkiriza naye nga tulina ebirala bye twongerako obulokozi bwaffe okunywera. Mwami Ssewankambu
Esebo mulesoni balina bwe batulaze nti tuyinza okubeera nga naffe tulina ebintu bye twogerako ku kulokolebwa ng'okuba nti okulidde mu kkanisa ng'era omanyi n'enkola y'ekkanisa bw'etambula era n'olaba oli ng'alina bw'ajaawukanyako n'olyoka omutegeeza nti eyo si y'enkola era ffe abagenda mu ggulu tetukola ebyo. Abalala yabyogedde ku sabbiiti okugikuuma okubeera nga tugoberera omwoyo w'obunnabbi atutegeeza ne bye tulina okulya ne bye tutalina kulya ng'ennyama eyo bw'eri embi era bw'olaba abagirya nga oyo naye eggulu obulokozi bwe nabo tutandika obwebuuzabuuzaako n'ebirala bingi nnyo byayogeddeko sebo. Njagala kugatira ku ekyo Musumba Katonda ajja. Sabbiiti yo terina buzibu, okukomola nako tekwalina buzibu kubanga okukomola Mukama ye yakuwa mu Lubereberye 17. Naye obuzibu bwe bwali nga tannawa Ibulayimu kukomola Lubereberye 15 olw'omukaaga we batugambira nti Ibulayimu n'akkiriza n'abalirwa okubeera omutuukirivu nga tannabana kukomolebwa olwedde Katonda yali amuwadde muzungu sibakiyita credited righteousness nga amuwadde obutuukirivu nga n'okukomolebwa tannabakola ki kukomolebwa. Sabbiiti yo nga yo terina buzibu naye obuzibu buli ku nze engeri gye ngikwatamu n'endowooza yekola ki yendokola. Bwe tudda ne ku kya ssaddaaka ye yazibawa mu Baleevi essula esooka. Bwe tutuukira mu Isaaya essula esooka olw'ekumi ng'agamba ne ssaddaaka zammwe saagala. Ssaddaaka tezaalina buzibu naye bano abaziwa ng'omutima tegubirinako bakola kutuusa butuukiriza mukolo. So ne kye tulaba wano nga Mwami Swanka bwe watugambye sabbiiti kirina buzibu naye bano tebaategeera agibawadde kiki kye yagenderera nkolagana omwoyo w'obunabbi ne bwe mutegeera nga sirina nkolagana naye poteya kirala kye baatuwadde ebyobulamu engeri gye ndyamu ne bwe mbitegeera naye ng'eyabimpa simutegedde poteya. So awo we waliwo ekintu nti nyinza okuba nga ndi mu kkanisa naye nga siri mu Kristo. Musumba Kakemba yeemu eyokubi gye tuyinza okwongerako nti nyinza okuba nga mbitegedde kuba Katonda yabiragira yalagira okukomola yalagira sabbiiti yatuwa amateeka ag'okulungamya ebyobulamu yatulagira okuwa ebitundu bye10 nembikwata era mbasikoze bubi naye mu kubikwata nina wentuuka nembikuliriza nebiri ekifo kya Katonda awo bwe bimala okuli ekifo kya Katonda nembikulembeza nenga nti bino bwe bitali tewali bulamu tewali bulokozi so nga ate okutandika okubiwa namala kusooka kufuna bulamu nga bonyonyodde abaana ba Isirayiri okubasaba bino basooka kulokolebwa asooka okubajja mu Misiri n'abawa amateeka naye nga yabajjadde Misiri n'abeetika ku bawatiro n'abatuusa. Omutawaana omunene nnyo guli mu kukyusa ntegeera ebintu bino ebifuuka nga ku bwabyo bwe bulokozi nitandika n'okugaba eggulu mu kkanisa niŋŋamba nti kuteesa oyo okusinza ku bitundu bye10 enkwata gyakwata mu sabbiiti tayinza kufuna bulamu butagwawo. Engeri gyawamu ebitundu bye10 oyo omusala gwe tugumanyi naye bw'otuuka awo oba ovudde mbaweyotera otuuse gonja wakalira kyoba olaba Katonda nga Dennis bw'agambye alina bw'atuuka byeragira byenyinyini ebimutama nabaga nti saddaaka zammwe saagala zimpinya buunyi sabbiiti zammwe saagala olwo bifuuse byabwe. Abayudaaya baali batuuse okukomola yakulagira Katonda era okukomola kulungi n'ensonga weziri naye kasita bakusussa ne bakugatta ku bulokozi. Wano nno omutwe gwagambidde nti okusanyukira mu Mukama kitegeeza nti ebyo byonna bye twogeddeko
byali bireetera buleetezi muntu ssanyu olw'okutegeera Katonda n'okutambula naye. Sabbiiti ssanyu eriggwe nange, kubanga Katonda yakola eggulu n'ensi n'atuwa okwomumanyira n'omutegeerera ddala nti oyo ye Katonda. N'ebirala byonna kuba bitundu bya 10 butalya bitali birongoofu byonna ssanyu erituleeterwa okuyita mu kigambo kya Katonda. Kyetuva tuteekwa okusanyukira mu ye ne tumuwa ekitiibwa. Mukadde tusomere Bafilipi 3:3 ensonga obadde ogitandiseeko ey'okusanyukira mu Katonda. Yagambye nti tukomere nti kubanga ffe tuli abeekomola abasinza ku bw'omwoyo gwa Katonda abeenyumiriza mu Kristo Yesu era abateesiga mu bibi. Mwami Kimbugwe, lwaki enjigiriza eno enkyamu solution gy'abawadde gwe mutwe nti rejoice in the Lord? Lwaki rejoice in the Lord? Tukiraba nti tusanyukira mu Katonda kuba tukimanyi kye yatukolera edda era kyatukolera nakati era kyalitukolera nga byonna biwedde, kubera mwenyini agamba nti yatandika omulimu omulungi ajja kukola atya, ajja kugumaliriza. So tusanyukira mu Katonda okwewonya zino enjigiriza embi wa false teachings zino, kuba otumusanyukiramu tumuteeka mu kifo ekituufu kyalina okubeeramu, kyagwanidde okubeeramu, nti yatulokola ekisinga byonna, yatugabirira bino era yatukolera byonna. Sumba Kakembe ekikyo omuwandiisi wa Lesoni yawandiikirako akatabo akannyonnyola abakafunako ku peegi 6 agamba bw'ati: nothing we can do will recommend us to God. Nothing we can do can recommend us to God. Why? Lwaki teriyo kintu kyonna kyonna kyoyinza kukola kyonna Katonda naga nti alina watuuse, ono atuuse okulokola. Ensonga n'agiwa, for all have sinned and fall short of the glory. Kubanga bonna bayonoona era tebatuuka. Anjagala tukatereezeemu katono. Bonna bayonoona era tebatuuka nakati. Bwe batatuuka n'abakkiriza Yesu abali mu Yesu Kristo nga bamaze okumukkiriza nabo teryatuuka perfectly. Olw'ensonga eyo Katonda kyeyava aweereza omwana we akole obutuukirivu obutuukiridde Katonda bwe yeetaaga babutuwe buwinga ekirabo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bwe muli gulyako temulirema kufa. Tulina omusango gw'okusasula okufa. Yesu Kristo kyeyava afa n'afiiramu naffe n'atukolera ebintu ebyo bibiri. 1, atuwa obutuukirivu obutuukiridde. 2, asasula ebbanja. Naye nga bw'asasula nange nasasulira mulimu ki? Haleluya. Ebibiri bino ne bwe banimpadde emyaka obukadde 5 tewaliiwo kyenandisobodde kutuukirizaako n'akamu. Ne twaweebwa buwa lwa kukkiriza. Olw'ensonga eyo buli lwe mbijjukira nina kusanyuka busanyusi. Amen. Nina kwebaza lwa nsonga senga okusiimibwa Katonda kwali kusinziira ku performance yange. Buli lunaku nkubwa. Teri lunaku lwe mmalako nga sikubiddwa. Essanyu nandirijjeewa. Obwesige confidence nandigijjeewa. Naye confidence yonna gye nina ngiyina mw'oli eyatuukiriza ebyetaago byonna. Mwentambulira bwe mba nnemeddwa nsitukira mu ye. N'olwekyo Pawulo ajja kuddamu agambe nti ebyessanyu bino nja kubiwandiika nziremu mubiwandiike mubeere seefu. My safety is in his accomplishment. Amen. On my behalf. Amen.
kitundu ekyamandi kyatugambye obulamu bwa Pawulo bwayita. Kadde agenda kusomera Abafiripi essula 3:4 paka ku 6. Newankubadde nga nze nnyinza n'okwesiga omubiri, omuntu omulala yenna bw'alowooza okwesiga omubiri nze musinga. Nze yakomolebwa olunaku olw'omunaana ow'omu ggwanga lya Isirayiri, ow'omu kika kya Benjamini, Omwebbulaniya wawu mu mateeka Mufalisaayo. Olw'omukaaga mu kunyiikira nga njigganya ekkanisa mu butuukirivu obuli mu mateeka, nalabikanga nga siriiko kyakunenyezebwa. Tweyanziza nnyo mukadde okutusomera awo. Nsonga ki Pawulo zaawa nga bwe tutunuulira mu ndaba ey'obuntu mu butuukirivu yali ajjudde ng'akawunti ye ejjudde. Mwami Ssewankambo, zibadde ensonga tunokoleyokko. Neyanza sebo nze eyasinze okunnyumira nti yenyumiriza nti ye mu Bebbulaniya ddala. Olw'okuba nti nga bwe tugambye nti aba Jews babeeranga bayita abannamawanga ki embwa. Kati ye alaba nti ebbanga lino okubeera omuyudaaya omujjuvu, eyo credit emala okubeera nti alina okubeera nga obutuukirivu bumubalirwa. Mwami Kimbugwe, batugambye nti yakomolebwa ku lunaku olw'omunaana, era ng'empisa bwe yali ey'Abayudaaya bonna, era nga Mwami Ssewankambo batugambye yali Muyudaaya wawu wa mu kika kya Benjamini. Kati ate wabeera mu kika kya Benjamini mukwasi w'amateeka agambye nti mu mubiri abantu abesiga omubiri mwebali naye mu bonna tewali amusinga. N'olw'ensonga eyo yenyumiriza mu ngeri y'omubiri mu butuukirivu yewa credit nga nti nze tuli ku Pawulo naye Sawulo oli musumba ndiwo mu bye yeenyumirizaamu. Ebirala tunaabiraba mu maaso naye mu butuukirivu oba mu mateeka yaga nti Mufalisaayo. Omufalisaayo tulina ekifaananyi eky'obutuukirivu bwabwe nga tukisinziza ku Mufalisaayo w'omu Luka 18. Alina bwe yatuukanga nga mu bikwata ku bulokozi ne Katonda ng'asobola n'okuyinya amaaso ga Katonda naawe obujulizi naga nti Mukama Katonda waggulu nze nkwebaza siringa bano ababbi abenzi ebintu ebyo byayogera talimba alisinsiya tabba asiba emirundi 2 ayo ebitundu 10 yakomolebwa era wabulayo n'omu asobola okusituka n'amulubiriza nti tabituukiriza teriyo n'omu. Lwaki we teyenyumirizaako Katonda n'aga nti mazima ali Mufalisaayo nga ndi blameless era aba alimba abeera sinsiya. Mukadde tusomereko mu Bikola bya Batume essula 22:3. Alina n'ekirala kyasobola okwenyumirizaamu nga mu ndaba ey'obuntu butuukirivu bwe tiiki nga y'Omufalisaayo Muyudaaya ezaalirwa mu Taluso eky'omu Kirukiya naye eyalererwa mu kibuga muno ku bigere bya Gamaliyeri eyayigirizibwa ennyo mu mpisa ez'amateeka g'abajjajja n'embeeranga n'obujja bwa Katonda nga mmwe mwenna bwe muli leero. Awo ki ekiri omukadde kyasobola okwenyumirizaamu? Yayigirizibwa profesa ate newe yazaalibwa wennyini wawulirwa nasomera Bulaaya wawulirwa nasomera Bulaaya bya Gamaliyeri awo nno weewuunye ali musajja mukalaba awulidde enkaayana wakati w'Abasaddukaayo n'Abafalisaayo n'akimanyi nti Abafalisaayo n'Abasaddukaayo baawukanya theology
naye bonna kati beegase baagala kumutta kyava jayo bufalisaayo bwe bonna n'agamba nti nga nkwasibwa obujja ffena abafalisaayo bwe tulina nga tulwanirira ekigambo kya Katonda falisaayo abaali bulukunga ne bagaa nti ono waffe mufalisaayo Gamaliyeri yamusomesa Professor wa Harvard mukadde era awo wennyini ebikola tubesula 26 olunyiro olwokuna n'olwokutaano tukyali ku Pawulo omukadde nga bw'otunuulira akawunti ye ey'obutuukirivu mu ndaba ey'obuntu ejjudde kale empisa zange okuva mu buto ezaasooka okubeeranga mu ggwanga lyaffe ne mu Yerusaalemi Abayudaaya bonna bazimanyi abantegeera okusooka edda singa baagala okutegeeza bwe neegenderezanga mu kitundu ekisinga obuzibu eky'eddiini yaffe n'embeera omufalisaayo tulaba nti byonna yabikolanga naye batugambye omutwe nti obulamu bwa Pawulo bwayita kibongeddeko eky'okuyiganya n'okuyiganya yayiganyanga ng'abajjana mu nnyumba ne babateeka mu kkomera yaliwo ku kufa kwa Stefani okusinziira mu bikolwa by'abatume essula ey'omusanvu naye ekibuzo kye twebuuza byonna ng'abikola ng'amanye alwanirira Katonda njagala okwebuuliza ekibuuzo kisoboka kitya omuntu okumulowooza nti yaali ku kituufu alwanirira Mukama era ku Mukama awo nfiirawo naye ng'atabiriiko mwami Kimbugwe wrong doctrine mwami Kimbugwe akiyise wrong doctrine okutegeera kigambo kya Katonda mu ngeri enkyamu ennyo so tukozesa ekintu ng'ekyo Musumba alina kaakozesa bad theology when you get the enemy wrong you get the savior wrong oba totegedde mulabewo n'omulokozi tojja kukola ki kumutegeera Musumba tutangalizeemu ddala ku ekyo ekya bad theology abasajja bano abafalisaayo ekyabaganya Yesu balina bad theology ku Masiya gwe babadde balindirira okumala emyaka Masiya Katonda gw'agenda okuweereza wakufa okusasula ebbanja wakutunoonyeza butuukirivu tutalina naye bo bwe baasoma Masiya ne bajja bamuteeka ku mbeera ze balimu politikale ne batandikira emabega eri ffe twagala kabaka ne bamufuna batandika okwagala Masiya ajja okubeera kabaka abatutumule abajje mu bafuzi b'amawanga babeere ku toopu nga bwe baali ku mulembe gwa Sulemaani theology yona gy'abalemeramu Katonda n'asindika Masiya we ow'okufa nga takwatagana na Masiya ow'abano gwe baagala ow'okubeera kabaka ekyo kyakulabirako kakananga bo bennyini bamuse bad theology mubi nnyo bwatuukako abantu nga Pawulo abantu abaagala bad theology ono okumufiirako obufiizi nga bakumufiiririra tulina ennaku zino abantu bannaddiini abatta bannaabwe ne babatemako emitwe ba bad theology kasita aga nti Allahu Akbar empeera eri mu ggulu okutta si kibi mpeera atta ku lwa Allah okutemako omutwe tubalina waliwo bagambye abagenze e Nigeria eyo ne bayokya abantu mu mayumba ne babatta lwa bad theology bad theology ono kyasooka okujja mu bantu mukwano gwa Katonda tebalina Katonda abantu babeera bakambwe nnyo eddiini ne bagifiirira era basobola okutta ku lw'eddiini ensonga lwaki ekkanisa essa abantu bangi mu byafaayo mu history waliwo ekiseera ekiriwa dark ages kereziya lyatirimbula abantu abatafaananya nayo theology
nga babattira ddala ne babookya ne babatemako emitwe ne babakola kumakomu n'abalala ne babawa empologoma bad theology. asaana okwegendereza. Good theology kyasooka okubeera akyusa mutima inside out. akyusa omutima ne gufaanana ng'ogwa Katonda. Good theology traita extremism zino, naye bad theology abantu ffe tumulwanirira okumuyimiriza. Omusumba olinganga ngamba nti bwe omuntu bw'ateeka amaanyi understanding Christ mechanically yandiba nga ali ku bad theology. Tawuliriza, tareasoninga, talina kisa. Tulina ebyawandiikibwa bitulungamye. Naye good theology eva good theology atusembeza kufaanana Katonda. Kukwatagana, kuteeseganya, kwagalana. Kuwuliriza. Era baba akwatagana n'aba heretics abenjigiriza enkyamu. Ayina engeri gyabakwatamu eyawukana ku eba bad theology. Edda ze omukubu yabakwatanga bad theology ewaffe Makerere nga bw'oleetayo enjigiriza nga tukitegeera bulungi nga tuyinza n'okukuyoola ne tukujja mu kkanisa edda myaka egyedda. Naye Mukama yatubeera kaakati tuli mu good theology. Amiina. Amiina. Linnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Naye ekyo tekitegeeza nti toyisa kigambo kya Katonda kituufu wakati bwe tubeera mu mbeera efaanana bw'etyo nti mu kkanisa tuteekwa okuyisa ekigambo kya Katonda ekituufu wakati, naye nga tuli baakisa era nga tumanyi nti obulokozi twaweebwa buweebwa lwakisa. Tolaba mukadde awo nga bw'obeera mu good theology asooka okukyusa mutima gwo ne gufaanana ogwa Mukama waffe. Yesu yandisaze abasajja Abafalisaayo bano. Yesu senga talina good theology bwe yandizuukidde yandikoze kakemboozi kyenye ekinjagala kinandikoze nandisookerwa Piraato nemugaa nti nkomyewo sibwe wantumye otegere. Naye good theology kyasooka okukola kutukyusa ne tufaanana Mukama waffe. Mwami Kuteesa, waliwo abantu benzikiriza nga bo tebali ready for good theology. Bw'omutegeeza good theology yennyini akugamba oyo simusobola. kati soka tugenda kuyita mu bwangu. Ekitundu kya Tuesday kyatugambye nti ebintu ebikola amakulu kati gatusomereyo mangu ba Filipi essula 3:7 n'olw'omunaana. Olw'omusanvu n'olw'omunaana lwagambye nti naye byonna ebyali amagoba gye ndi ebyo nabirowooza nga kufiira olwa Kristo, naye era n'ebintu byonna nabirowooza nga kufiira olw'obulungi obungi obw'okutegeera Kristo Yesu Mukama wange. Ku bw'oyo nafiirwa ebintu byonna era mbirowooza okubeera mpitambi, birowooza okubeera mpitambi. Oli omukadde gwe twogeddeko yali Omwebbulaniya mu Isirayiri, yakomolwa olunaku olw'omunaana, yava mu kika kya Benjamini, ali blameless. Mu ndaba ey'obuntu twalaba nga ali tiiki, akawunti ejjudde. Naye ate wano yatugambye, ono mupya atugambye nti naye ebyo byonna mpitambi. Kiki ekyali kituusewo Mwami Siwanka mu bulamu bwe okutuuka olaba nga biri tebikola makulu? Okula nti kati bino ate bye bikola amakulu okukkiriza Kristo Yesu. Nze njagala gamba nti Pawulo yasisinkana Yesu Kristo, ate ne Yesu Kristo
n'amusisinkana. Okay. Mwami Kimbugwe. Era nga Mwami Ssewankambwe bw'agambye, Kristo n'atunoonya, atatuvaako, atwesibako, era tumudduseeko. Yajja n'asisinkana Pawulo ku lugendo lw'e Damasiko. So ekyakyusa Pawulo okutandika kugamba nti buno okuzaalibwa mu kkanisa, okubeera omukomole, kubeera ng'akuuma etteeka, nti kasasiro era mpitambi. Kristo yamusisinkana era n'amutegeera. Knowing Christ. Biri byonna Pawulo bye yalyanga akola, yabikolanga mu maanyi ge, mu busobozi buli mu mubiri. Nze Katonda mutegeera. Ebyo byamuwalirizanga n'abantu abamutunuuliranga okumugamba nti omusajja oyo w'amaanyi, muyivu, era oyo musajja bwe tuteekwa okutuma e Damasiko asobole okutereeza ekkanisa eno mu maanyi ge. Pawulo bw'amala okusisinkana Kristo ng'agenda e Damasiko n'akyuka. Kyava agamba nti ebyali amagoba gyendi byafuuka mpitambi. Kyogamba kati ne bana abagamba bano abeeyita abatono ennyo katubayisize etteeka. Mukama anaatuyamba. Kanzire wa musumba. Musumba kiki ekyali kituusewo mu bulamu bwa Pawulo? Pawulo yategeera ebintu bibiri ebikulu yali tamanyi, newankubadde yali mufalisaayo mulamba. Number 1, Pawulo yategeera obubi bw'ekibi. Kyava ayogera ba mu Timoseewo mbabinze ennamba emu. Okutuuka ku ddaala eryo Katonda yamanya bwe yamusomeseza mu ddungu lya Arabiya. Pawulo osanga gye yayigira kino. Omukristaayo n'ategeera Yesu. Omukristaayo ataave ku mavivi ge kugenda kwebaza buli kaseera, asobola kutegeera nti mubi nnyo. Pawulo yakitegeera. Number 1. Bamala okukitegeera n'ategeera Katonda okwagala kwe okujja omubi afaanana bw'ati ne kumulokola mu magombe ne mu bubi bwe. Ekyo n'akitegeera. Bw'ategeera ekisa ekyo ekyamukolerwa n'ageraageranya ne byabadde akola okufuna obulamu Obutabwawo. nga bwe yagamba nti ziri zaalimbwa Ng'ate ye embwa nnyo. nga bw'ageraageranya Katonda kyatukolera okutulokola n'akigeraageranya n'abano be bagattako nga bali bw'otubayita mboono bayita ki ntegerekese. Katonda byatukolera kuddira omwana we afuga eggulu n'ensi n'amuta n'afa asobole okumponya ekikulimu, n'akola n'obutuukirivu obutuukiridde n'omugeraganya n'okukomola as a need for oba ku bino ebirala byetugaseeko. Bali ali bakubayita mbwa ate ye bino byabadde akola ate okubifunira erinnya Kyeyavaalibwa Abiyita Mpitambi. that one. butaliimu. mu Greek abiyita Sikubala. Naye oba akuvunula Sikubala mu Luganda olutuufu B. Entuumu. Tetukinnyonnyola tukireke banna. Mpitambi. Awo olongoseza naye nga tomazeeyo Pawulo kyeyali anoonya, kubanga ye abyogerako bibiri. Mukama n'addira experience zino zonna Pawulo z'ayiseemu akati nga zimaze okulongoosebwa. Pawulo n'addira amaanyi ge gamu, obumalirivu bwe bumu, seriousness y'emu, n'agijja kubugigganya ekkanisa, n'adda kuginoonya nakugyagala nakugirwanirira ng'akozesa preparation Katonda gye yali amuyisiza ng'omufalisaayo.
olwakadde bannange mukadde tuweereyo okusaba. Naye bwe twawadde nga tumaliriza lesoni eno yagambye nti akawunti yo eteekwa okuba nga ejjudde. Naye twakizudde nti akawunti yo eteekwa kuba nga ejjudde ekigambo kya Katonda ate oba ebyawandiikibwa ebitukuvu awamu n'okukola ki n'okusaba. Kitaffe omwagalwa, Mukama w'emirembe, otukoze bulungi kubanga otuyigirizza. Okuyiga kuno kakubeere essuubi lya buwanguzi bwaffe. Amagezi agaffe gabule naye agava gy'oli ge gaba gakola ku bulamu bwaffe. Mwoyo Omutukuvu atuyigirize, atuteeketeeke, atunyweze okutuusa lwe tunaatuuka ku bumu obw'okutegeerera ddala ekisa kyo n'okwagalako. Tulindirire bw'onodda otutwale nga bwe watusuubiza mu bwakabaka bwo. Beera naffe n'okukirawo. Abantu bonna abawulidde ebigambo bino kapikole ku bulamu bwabwe olw'okubakyusa n'okubazza obujja ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.